yasobola okweraga nga bw'ali Katonda. That he may show himself as Kati Farawo asobola okujja n'awaga. So Pharaoh can come and exalt. Tojja kugenda kusinza. Shall not go to worship. Okyali mu busibe. Still under captivity. Tosobola kugenda eri Katonda wo. Cannot go to your God. Togenda mu kibuga Yerusaalemi. Go to Jerusalem. Togenda mu nsi nsuubize. Shall not go to the promised land. Ebbanga lyonna lyeweerera. All the times that gy'ayogera alina odyogera. he has to speak. Ate Katonda asobola okwegulumiza. So that God exalts himself. Olabe nga Farawo takyaliwo As nate. you see Father no more. Osobola ogamba nti Katonda ye Katonda. And then you say that God is Isirayiri bwe yakulemberwa Katonda. When Israel was led by God, ebyali mu maaso byadduka mu maaso ga Isirayiri. all that were before Israel just Oyinza okuba tokitegedde. maybe you have not understood. Emisambwa gy'ekika gyali gigamba tojja kusinza. All the ghosts from the family that were saying that you shall not Gyanviira worship, Isirayiri. they all left the sight of Israel. Bayibuli egamba The Bible says ensozi ne zibuukabuuka nga ziviira Isirayiri. that the mountains could leap as they are leaping Ziyinza away. okuba zaali ensozi ez'obusamize bajjaga ze baazimba. Perhaps they were hills of sorcery. Ziyinza okuba ensozi ez'abamawanga nga ziremedde mu maaso. Maybe the hills of the nation. Naye malayika bwe yakulembera ng'atwala ekibiina okusinza. But when the angel led the congregation to go for the Ng'atwala ekibiina okuwaayo saddaaka ey'okusinza. taking it to give the sacrifice, Ebyali nga mu maaso nga birina okuvaayo byokka. all that were before them they could just Bwe yatuuka mu maaso g'ennyanja. when they came before the Bayibuli Red nti Sea, ennyanja n'edduka mu maaso ga the Isirayiri. Bible says that the Red Sea was displaced before them. Omusajja yawandiika Zabbuli yabooza nti ennyanja walaba ki ekyo olyoke odduke mu maaso ga The person Isirayiri. who wrote the Psalms could ask what did that sea see so that it was Nti ensozi walaba ki okusobola okuviira Isirayiri. two mountains. What did you see so that you could leap away? And Kino kye kyaliwo yalaba malayika wa Mukama. this is what happened. Those things that just saw the angel of God, Yalaba eggwanga lya Katonda. saw the nation of God, Yalaba ekitiibwa kya Katonda. show the glory of God. Nga kitwala abantu abagenda okuwaayo And saddaaka. it was leading the people who are to give Eri sacrifice. Katonda w'eggulu eyatonda eggulu n'ensi. The Lord of heavens who created Byonna everything ebisobola okwesega byokka. so that they displaced themselves. Kati olunaku olwaleero nkugamba So I'm telling you today nti kubanga Mukama atugambye tugenda kusinza, that for God has told us to waliwo ebibadde byalema nga byogedde ne bireekaana okumala there are ebbanga. things that are persistent. They are spoken for many times. Ogenda kubiraba byokka nga bidduka mu maaso You go. shall see themselves displacing themselves. Ekibadde kikulemesa okukulaakulana kigenda kukuviira. What has been hindering you from developing is Ekibadde kiremesa embaga yo kigenda kuvaawo. everything that had bound you to exist has been. Ekibadde kikulemesa ekyo ky'oyaayaanidde ebbanga kigenda kudduka mu maaso go. What had been hindering what you yearned before for quite a long time, Osobola okukwata ku kyoyagala ogambe nti Mukama so osaanidde. that you hold on what you love. Haleluya. Hallelujah. Yeebazibwe Yesu. Praise Jesus. Tugenda kusinza omwaka ogujja. We are going to worship next year. Tubikule ffenna Let's open together mu Bayibuli Zabbuli in Psalms essuula eya 24. chapter 24. Wano waliwo abaana ba Katonda. Here were the children of God. Naye nga Mukama abagamba bamunoonya, baggulirwewo, balabe Katonda bw'abakolera obukulu. God was telling them to search for Him so that they are open before and they see Him how He's doing. Twebaza Katonda eyatwagala. We thank God who loved us. Alina pulaani ennungi gye tuli. He has a good plan for us. Alina okwagala okungi gye He tuli. has a greater love for us. Ye Katonda waffe. He's our God. Omwaka gwe tugendamu ogwa 24 The year that we are going to, which is mwaka mulungi 2024, nnyo. it is a very good year. Mwaka munene nnyo gye tuli. It is a big year for us. Tugenda kulaba We Katonda. are going to see God. Tugenda kulaba We Mukama. are going to see God. Bayibuli egambye etya? The Bible says, Essuula 24 Zabbuli. 24, chapter 24 in Psalm, Olutankano nnyo olw'omusanvu. beginning with verse 7, Nti muyimuse emituwe gyammwe, that raise your heads, mmwe enzigi. you doors, Nammwe muyimuke, and you also mmwe bawankalaki abataggwaawo. you Wankalaki abataggwaawo. everlasting gates,
wano waliwo ebibuuzo ebyogera. There are questions that are. Yogerako. He has something. Waliwo eddoboozi eriragira. There is a voice that commands. Muyimuse emitwe gyammwe. That raise your heads. Mmwe enzigi. You doors. Ensozi zaali mu maaso ga Isirayiri. The hills were before the Israelites. Nga buli kaseera tezifaayo. They could not matter. Zimanyi zirina okubeerawo ziziyize ne ziziyiza. They only knew that they should exist. So ekiseera kyatuuka nga Isirayiri atambula agenda mu maaso. Time came when Israel was moving forward. Nga malayika wa Katonda akulembedde Isirayiri. And the angel of God was leading the Israelites. Ne wabeerawo eddoboozi erigamba ensozi. And the voice told the mountain.